Mwebale kubango chali kule Red Zone TV. Nzizea tena ya maulida amalalira breaking news ngeda bulijo Red Zone TV. Bwetu tukukolea, bwetu tukuweleza. Amaulia gyo tukuwa breaking news zoka. Amaulia gona gona nandala kastaga banga ganchuka chuko. Mfubu kwa yu gwolaba kuscreen yu. Kute awanise chikonde ali nejoero senyonyi. Bamuita Ashiraf Kasirye Mirako. Oyo mulenzi ya kuatanga kamera mu bisere bya campaign ngabera emabega wa Robert Chagulanyi Center mu nenga kamera yoje yakwatanga yalinga ya mkutu ogwa mkutu ogwa Ghetto TV eranga bomulabawo na ye omusajja ono yatulugunyizibwa nnyo bambi omulenzi ono yatulugunyizibwa nnyo abasajja ba police baamukuba pepper spray kulunaku lwali lweruka erolo lunaku president lwe yakwatibwa na atwalibwe na rufenya oligwanga niligwamu nabe lunako olusimanyo bamu lujukira bulungi nnyo abaze bagobera Red Zone TV kubatu waliwe nnyo ngatukuweereza olule lunaku Robert Chagulanyi Center mulu yakwatibwa na atwalibwa mu ku police na rufenya egwanga niligwamu nabe Museveni aliokatte abantu wabula bambi muganda afoyo yafuyirwa pepper spray kwolo lunaku eruka Robert Chagulanyi Center bwe yali agenzo okubanga kubayo campaign katebimu kubikwata ku mvubuko ono abyenyizo kubanga nkuwako esawa zinoze nyinyi ya mauli yenyizo kubanga nkutusaako Ashiraf Kasirye bambi agenda kubanga alongosebwa olunako olwaleero era kyenyizo kubanga abategeeza mumuteke musala omvubuko ono Kasirye Ashiraf Mirako agenda kubanga bwatyo alongosebwa omutwe omutu abasajja baamuyisa bubi nnyo naye ngaomusajja yamukuba essasi bwoba agoberera njagala nkuleetere posti ya president ya postinga n'atugamba nti omusajja gwe bayita Abayine Enoka nga ye former regional police commander wa Masaka sub region ye yakuba Ashiraf Kasirye essasi eriyo eryali ligenderedde yali agenderedde kubanga ta president omusajja yono yeye ngenda kubanga mukulaga yono oyo webaita Abayine oyo Abayine Enoka ye yali akutte emmundu nga yagala okuba essasi litagetting Robert Chagulanyi Center mu era mission yali yakumuttira mu district ye Masaka bwe yali agenze okolayo campaign jukira yagenda ogende Masaka bali bakamala okwata timu ye yonna mu bitundu bye Kalangala kati omusajja oyo nakwata emmundu ye najitunuza mu Robert Chagulanyi Center mu nga omanyi nti omukisa gwa Katonda guli ku musajja ono bambi esasi lyakwata Ashiraf Kasirye era bwatyo naddusibwa mu ddwaliro wabula ate ku olwo amawulire genjagala okubanga nkuba gwajjukira ekyaliwo ku lunaku olulwe nyinyini omusajja ono lwe yali ayagala okubanga atta president mission yali yakutta muntu ku olwo kolo lunaku bakwate mundu ne bakuba president ne baagala okuba president ya masasi katonda nayamba nilikuwata Kasirye Ashiraf si kirungi gye tuli nti obasi kye twayagala naye esasi lyali terina kubibwa kubanga Robert Chagulanyi Center mbi yali akola byali tebiri mu bumenyi bw'amateeka kyenyinza okubanga nkugamba nti kwolo olunaku lwennyini baali baddusa Kasirye mu ddwaliro Rubaga nga president ayimiriza campaign z'e Masaka kwolo olunaku lwennyini ate Uganda police nga bakozesa emmotoka ya military ne batomera franka sente za round about Busega sijja kuterawo bifananyi kuba bifananyi ebimu byesittaza ebinza obutalabika bulungi naye nga abajjukira scenario zeze ezaaliwo nkakasanga mujjukira bulungi nnyo byendi mu kubanga njogerako wano ku Red Zone TV twaliwo nga tukuweereza ebintu nga bwe byatambula so obanga obajja otugoberera ebintu bino wabiraba bulungi nnyo kakati bambi olunaku olwaleero ennaku z'omwezi nga 25 mwezi guno ogw'omwenda bambi Kasirye Ashiraf Mirako agenda kuba alongosebwa era bwati bwakoze posti eyo n'ategeeza nti yeetaaga essaala zammwe bambi mumusabireko asobole okuva ku ssajjale nga musajja wattu mulamu bulungi nnyo agambye the day is today so help me God all I need are your prayers dear loved ones ali mu ggwanga lya United States of America gy'agenda okubanga alongosebwa ebiwundu ebyo ebyamutuusibwako abasajja ba poliisi omusajja ono eyamutuusaako ebiwundu ebyo twogerera yali abutaala naye nga muganda affe Kasirye agenda kubanga alongosebwa bambi abeere nga ate addamu okubanga awona okwambala ekintu ekyo baamukolako ko naye era nga olaba akyakyambala embeera bwetyo bwe yali nga bakamala omukolako mu ddwaliro lye Rubaga ne bamutwalako e Kenya
ne bamutambuzako ne bamutwalako marwaliro nenga chenyezo kubanga nkutegeeza nti marwaliro eyo bwati kwashobodde kubanga achayimiridde embeera bwe kyasobodde kubanga etambudde bwati bwachali nenga chengezako kugamba nti kati olwaliro lunaku agenda kubanga alongosebwa mugwanga eria America yoyogola bimabega wa president erezo zezali campaign za 2 mugumu akugwali mwaka gwa 2022 Robert Chagulani Center mbo yali mukawefube obwo kununule gwanga Bambi Ashiraf Kasirye nga bwo mulabawo abasajja ne bamukube sasi era singa si kintu ekyo yali ayambadde oboli awo Ashiraf yandibadde simulamu kubanga yalinako kyerementi oboli awo natakosebwa nnyo esase eryo lyamukuba nelimukosa ku bwongo era president we yali mu America yategeeza abantu nti omulenzi oyo Bambi ekimwamba za akakokola ako nti buliwasa oba obwongo bwe oba omutwe gwe awo wakubanga akawompo ng'omwana omuto ninga Bambi abasajja bamutulugunya nnyo era twongera okusabira abaana abatambula ne president mu mbeera nga zino kubanga bangi bafuna okusoma baita mu kusomozebwa kungi nnyo sokati gwali yoli joli yonna ngokiriza mu nkyukakyuka okiriza mu Robert Chagulanyi Center mu okiriza mu kibiina kya National Unity Platform kyenyinza okubanga nkusaba kwekwate sala zo zonna osabire omusajja oyo amanyiddwa nga Kasirye Ashiraf Miracle ate oyongera osabe ne sala Mwenye wa gamba katonda tawulira sala mbi. Nenja galo osabe sala mbi. Osabiro musajja ono. Gwe bayita bayine. Ono. Ye yali ku kawefube w'okutta president. Robert Chagulanyi Center. Wabula byagaana buganyi. Esasi nelikwata Kasirye Ashiraf Miracle. Era president. Yeyo post ye yakola mwe kwa guno gwe nyini nyini. Omwezo ogwo guwedo ogwo munana. Nga batu jukiza. Omusajja eyakwata ekimondu kye. Na akitunuza mu president. Na kubabambi omwana w'abandi Ashiraf Kasirye Miracle esasi ku mutwe eryamutuuse okubeera nga alina damage ku bwongo n'abeera nga omutwe gukubanga akawompo kakubanga ak'omwana omuto Bambi obulamu bwalimu bwebwo kimuva mulabanga ennaku zino zonna ayambala akakookolo musajja atute yalina kakookolo era yali takambala era takambaza malala wabula kyenyinza okubanga nkujjukiza nga sinaba kubanga anva wano tutadde akalulu oba tutadde aye tutadde akalulu wano genda ku YouTube ene ya Red Zone TV ogende mu community olabe ekigambo community olonde president nga akomawo olowooza wandi agadde gwa atandikire wa ku bibuga bye tutadde waawo usobola okugenda n'okyuzinga ne bo tateekako comment naye no selectinga tinze njagala alo asandikire Masaka njagala atandikire Jinja njagala atandikire Kampala ebintu bino tujja kubiwa era president ajja kubiraba bulungi soka tugwe 10 de Red Zone TV oweetagano ogena n'olonda akalulu wako gw'oyagala president second phase etandikirewa kubanga fetu kimanyi bulungi nnyo ti second phase ejja wano Red Zone TV byona tugenda kuba tubikuweereza naye nga mauli egenzize kuleetera essaawa eno yenyini nyini nti Bambi omuvubuka oyo gw'olaba Kasirye Ashiraf Miracle agenda kubanga alongosebwa omutwe kubanga president yatugamba nti gw'olaba oyo akuba akawompo ng'omwana omuto Bambi musajja watu kyekimwamba za akakookola akokoolaba takamba za malala atera te yakaina wabula byonna byava ku kisajja kino ky'olaba kibayita bayine enoka kisajja kya polisi ekyagezaako okubanga kisaanyawo obulamu bwa Kasirye Ashiraf. President n'amutwala mu ggwanga erya America, bannayuganda abali side ye abaagala enkyukakyuka, abakkiriza mu mukulembeze wa Robert Chagulanyi Center nga president waabwe ne bateekawo embeera. Era bo ne bagamba tujja muyambako ekisoboka kyonna tujja kikola tulabe ng'omwana waffe adda mu mbeera entuufu yennyini gye yali ali supposed okubanga abeeramu. Sokati olunaku olwaleero Bambi abasabye eyo posti njijja ku page ye eya Kasirye Ashiraf Miracle ngagamba the day is today so help me God all I need are your prayers dear loved ones Bambi abasala abasaba salaze mutero okubanga musabira abantu ekisajja kino kyekitemu ekyagezaako okubanga kimujambula mbwense eno naye nga ate target yali akubanga kitta president Bambi sase eryo ate mu byembi nilikwata mu Kasirye Ashiraf naye katonda yali kusaidia fe nti Bambi teyafa ate n'obuvune bwe yafuna obuli awo bugenda kuba buterera buterezebwa abeerenga addayo mbulamu bwe obwa bulijjo abasajja ba poliisi bano twakizuula nti abamu babeera ku biragiro naye ate mulimu abakozesa firingi mulimu abamu abakola mbampaane ne bakola ebintu eby'ekisiru so kati obulamu bw'omwana yali abututta oyo omusajja gw'olaba gwe bayita bayine enoka omusajja oyo ye yali ali ku kaweefube w'okusaanyawo obulamu bwa Ashiraf Kasirye webali ya Masaka wabula katonda yazza bibye Kasirye n'abanga Bambi mulamu era kye kimwambaza akakookola ako si malala
erate yakaina kubanga we wano twali musaidi yeruka bwati we yali ni wankubadde wano bali bamazo kubanga bamufuira paper spray musajja atungawo mulabe embera we yali emutabuseeko nenga tongero musabira bambi onako olwalero Kasirye Ashiraf mirako agenda kubanga alongosebwa ekisage eche kyamutusibwa ku mutwe okubera nga kati akawompoka kuba ngako omwana omuto kubanga abadde yafuna obujjanjabi nenga tebumalanga ino kubanga akabika obutabera mu mpewo kakati onako olwalero atuagala tugatte emikono jaffe tugatte sala zaffe tusabire muganda afoyo Kasirye Ashiraf mirako boti wetulabisa olwalero Red Zone TV kwoli mwebale kubanga mucha atugoberera.